Mbalamusizza bannange bassebo ne bannyabo. Amanya nze Nnaalongo Nnalukwabo Nnabwangu naye nga ngenda kubasomesa mu kiti ekya Nnaalongo Nnalubaale. Era nja kuba nkozesa amannya aga Nnaalongo Nnalubaale. Nga nsinzidde wano mu lusozi Kiwamirembe Essese, njagadde tutunuleko ku nsonga lwaki tuvuddeyo okusomesa abantu baffe, Abaganda baffe, ensonga ezikwata ku Katonda waffe n'obutonde. Tukizudde nga waliwo ennyonta ey'okumanya Katonda n'obutonde. Baganda baffe balina ennyonta. Kino kivudde mu bikolwa bye bakola olw'okwagala okulaga nti bali wamu ne Katonda waabwe. Osanga abantu nga balina ebifo mwe bakuŋŋaanidde, nga balina ebikolwa bye bakola, naye ng'olaba tebiriimu mulamwa, naye ng'ate banyiikivu nnyo. Kale n'olaba nga bambi balina obwagazi, naye ng'ekituufu kye balina okukola kye batamanyi. Kale obwetaavu obwo obuli mu bantu twesanze nga singa tuba tetubwogeddeeko, ate abantu bajja kusobya nnyo. Bajja kusobya nnyo, bakole n'ebitasaana, ate oboolyawo ebinaaleetera eggwanga lyaffe okusaanirawo ddala. Kiki kye tumanyi ku Katonda? Nazzikuno nga kuno okwaffe obukulembeze bwa Katonda butambula mu mitendera. Si buli muntu nti asobola okuva gy'avudde n'atuukirira Katonda. Nedda. Kituufu gye bali abantu abasobola okutuukirira Katonda naye si bangi era baba balondemu. Naye obukulembeze obwo bwatambulanga nga bw'ova ku Katonda yennyini nannyini ggulu n'ensi, omutendera oguddako awo guba gwa misambwa. Nga bw'ova ku misambwa, omutendera oguddako awo guba gwa mizimu. Nga bw'ova ku mizimu, omutendera oguddako guba gwa lubaale. Kati nga bw'ova ku lubaale, omutendera awo oguddako guba gwa balongo. Bw'ova ku balongo, omutendera oguddako guba gwa mayembe. Amayembe basirikale era gali mu butonde nti mayembe. Era emitendera gino gyonna tugenda gitunuulira gumu ku gunnaagu okusobola okwongera okugimanya na butya bwe tugikwasaganya. Kale tugenda kuba nga tusoma ku butya bw'oyinza okweyambisa emitendera gino egy'enjawulo n'oba nga weezuula. Abantu bangi balina ebizibu, batambudde mu buli kifo naye nga bitereeramu katono, ate embeera n'etabuka. Abagagga tebeebaka, ate abaavu be beebaka nnyo. Ne beebaka ne batuuka ne ku mutendera ogw'okuba nti bw'aba yafunye omulimu yeerabira okuzuukuka agenda asanga omulimu gwe yafunye. Tulaba nga kyewuunyisa. Amaka gatabuse. Ate bwe kituuka ku maka, abakyala obuvunaanyizibwa bwonna butulekeddwa. Abakyala okulabirira abaana, okulabirira awaka. Kweggamba n'obeera awo nga ggwe mukulu ku mulimu, ggwe olina okulabirira ewaka, ggwe olina okulabirira abaana. Omwami gwenda n'omugulira engoye z'ayambala, kyokka ng'akola era nga n'esente ze tomanyi kye ziraga. N'akwewolako takusasula, n'akulimbalimba n'azitwala ezo n'azikubirayo, n'atabuza yadde ekikumi. Kale kweggamba ebyo byonna bivudde mu ntabukatabuka y'obutonde. Abaana balaluse, tebakyalina gwe bawuliriza.
ate nabo bennyini ng'abooluganda tebakwatagana. Nga boga nti abaana bandeemu baali badde bakola ki? Bakwatagana naye wa tebakwatagana. Gwowola takusasula. Kati ate bw'amala obutakusasula ng'olwo oto oluusi olina okutambula omutambulireko abe ng'asobola okukusasula. Byonna n'obikola naye era n'asigala nga takusasudde. Naye nga gwe toyinza kumanya lwaki takusasula. Lwakuba tonneezuula, tonneemanya. Bannange okwezuula kikulu nnyo. Bassebo ne bannyabo kikulu nnyo okwezuula. Olw'ensonga nti kikuleetera okuba ng'osobola okwogera n'omwoyo gwo. Kikuleetera okuba ng'osobola okwogera ne Katonda wo. Aba asobola okukuwabula mu bintu ebimu ebisinga obungi. Kubanga osula naye, amanya ky'onoolya, amanya gw'onoosisinkana, amanya ky'ogenda okukola. Kati mu mbeera eyo bw'etyo, aba asobola okukulabula n'akugamba nti owange, ekintu n'ekyo ky'ogenda okukola si kituufu. Olaba owola omuntu ssente ng'ate oluusi wa luganda gy'oli tomumanyi, ng'oluusi alina kuba muzzukulu oba mwana wo, mu bulamu buli obukadde oba mu butonde. Kati ng'okwata ssente akukaabiridde alina ekizibu, ng'okwata obukadde 2 ng'obumuwa. Owange ssente zange nga wa nga teyeenyeenya teyeekyusa. Okanya kkolima byonna n'obikola naye nga talina kyaba. Ate oluusi ng'aziyina naye nga naye kimugaana okukusasula takikola ki? Takimanyi. Kati ogenda okukinoonyereza bw'osanga omuntu omutuufu asobola okukunnyonnyola nti oyo wali tolina kumuwola. Oyo bw'ajja gy'oli n'akusaba obukadde 2 nti obumuwole. Kwata emitwalo 10 oba 20. Omugaye munnaye ezo nzikuwadde buwi. Sikusuubira kuzinziriza naye bwe obukadde 2 bambi sibuyina. Naye genda otandikire awo okuŋŋaanya ofune z'okola ki? Z'oyagala mu mutima mulungi. Tajja kunyiiga kubanga olina ky'omuwaddeyokko. Era ajja kumanya nti singa obadde nazo waali zimuwadde. Awo oba weetaasizza ekizibu ekyokuba nti oyingirira ebbanja erigenda okukutabula n'omuntu oyo. Kale bw'oba ng'omaze okwezuula, bingi by'otandika okumanya. Okulogootana n'osula ng'olwanagana nibyo ototegeera. Ezo zonna ntalo ziri mu nsi eri endala gye tutaliimu. Erimu bajjajjaffe. Buli omu atunuulidde ggwe okubaako ky'okola. Bakugamba nti empewo z'ekika zaakwata ggwe. Naye buli lwe mutuula ate tezijja. Bwe zijja tezoogera. Bwe mwabuka embeera eyongera kuba mbi. Abaasooka okuŋŋaana nga muli 5, oluddako mubeera 2, oluddako 5, olwo nga tekyali ayagala na kutunula ku munne. Wali otuddeko awo ne weewuliza n'oyogera n'omwoyo gwo. Omanyi Katonda wo. Oyo gw'okoowoola nti Katonda wange. Nsobola okukuyigiriza butya bw'owuliziganya ne Katonda wo. Oyo ne muba nga mutambula bulungi naye Katonda wo era bw'ofuna obuzibu gw'oyita nti Katonda wange. So nga Katonda waffe era tumala kubeera ffenna olwo n'abeera waffe. Naye ono aba wo ggwe nga ggwe akumanyidde endya n'ensula. Amanyi buli kimu ekikukwatako. Kale buli muntu alina omwoyo ogumuvunaanyizibwako nga ye. Y'ensonga lwaki mu mbeera mubeera mu kifo kye kimu okugeza muli mu kampuni naye nga omu afuna ba clients ate nga omulala tafuna. N'osanga omukyala nakifanjagala nga bamuwasizza embaga
nga ggwe omulungi kaalaala odibidde ku luggya. Ku mukutu guno ŋŋenda kukuyigiriza butya bw'osobola okwogera n'omwoyo gwo, butya bw'osobola okukwatagana obulungi n'omwoyo gwo, osobole okwemanya nga tonnatunula yadde okutuula nti musamira kutereeza bajjajjammwe. Musooke weetereeze ggwe ng'omuntu. Awo w'onoosituka nti olina ky'ogenda okutereeza nakyo kijja kuba kitereera. Naye kati ggwe ng'omuntu toteredde, n'omulala tateredde, n'omulala tateredde, abantu 10 abatateredde nga mukuŋŋaana mubeeko kye mutereeza, ddala ddala muba mugenda kukitereeza mutya? Bw'ogenda ew'omusawo ng'omanyi ekikuluma, kiba kizibu omusawo oyo okukubuzaabuza, so nga bw'ogenda tomanyi. Ne bw'aba alemereddwa okumanya ekikuluma, waakiri akiyiiyaawo n'akikutuuma n'akugamba nti kati nno ggwe nkulabye kino kye kikuluma. Kati n'alyoka akwefulubendako nti akujjanjaba, so ng'oluusi ne kyakujjanjaba ate yennyini ye yakikweteereddeko. Wabula bw'omala okwemanya n'oba ng'osobola okwogera n'omwoyo gwo, olwo buli kimu ky'oyagala okufuuka kyangu. Eriyo abantu bangi abagamba nti bo tebasobola kukola ddagala. Abamu bwe bagenda ne bamuwa eddagala libula, abandi embeera eyongera kuba mbi. Kino kiva ku butonde, oluusi n'obuzaale. Ekiti ky'otambuliramu nga omuntu kiyinza obutakusobozesa kukola ddagala. Si buli muntu nti alina okufuuwa emmindi, so nga abandi basobola okugifuuwa olw'omukolo, abalala bagifuuwa kinyumo. Naye bw'oba weetegedde osobola okumanya bw'osobola okukola ne by'otolina kukola. Nze njagala kukuyigiriza butya bw'oyinza okwemanya, n'engeri ki gy'oyinza okwogera n'omwoyo gwo, era ne gukuyigiriza buli kimu, ne gukumanyisa, ne gukulabulanga, ne gukubuulira nga ne bw'aba musawo gukulagirira ne gukubulira n'ekyogenda kukolere. Bwe kiba nti gukugambye genda ew'omusawo bw'ati akwambulule, ate bw'otuuka eyo n'akuzza mu birala, ate simanye emirimu tegitambula bulungi, omugamba nedda nze nazze kunnyambulula kyokka. Nazze kunnyambulula era bajjajjange bandagiridde wano amakulu nti gw'osobola okukikola olw'omukono gw'oyina mu nsonga eyo. Kale gwe nnyambulula, ebisigadde ggwe bindekere. Bw'otyo n'oba ng'owonye okukuzza mu birala ate ebitaakututte. Ndowooza tutegeeraganye. Kale bassebo ne bannyabo, amakulu g'omukutu guno njagala mugwagale, mugusharinge, mugulayikinge, mubeere nga mugugoberera tusobole okubaako bye tuyiga eby'enjawulo. Tugambye tugenda kuyiga ku misambwa, tugenda kuyiga ku lubaale, tugenda kuyiga ku mizimu, ku balongo n'amayembe. Tumanye, kubanga bw'omala okwezuula omanya otambulira mu kiti ki. Eriyo omuntu atambulira mu kiti ky'obwana. Kakati ggwe ayagala okumufuula omuntu omukulu, oyo ogenda kusiitaana naye. Mwana ne bw'anaaba ameze enviiri ye ebyo byakyana. Ekimusanyusa ajja kuba ddole, gajja kuba menvu. Kituufu asobola okugaggawala n'abeera n'ebintu. Naye nga bw'otuuka mu nnyumba ye weewuunya nga yatimbatimba obuntuntu, naawe bw'olaba nti bwakyana kito. Abantu ng'abo bwe baba tebafunye basobola bakwata ku mikono, oluusi tebazaala na kuzaala. Oluusi bw'aba afunye amaka ng'ago kiba kizibu okutereera okuggyako nga asobodde okwemanya, oba gw'ali naye n'amumanya nti ono ye nafuna mwana, n'amutambuliza mu kiti ky'obwana, n'amuyisa nga bwe bayisa omwana nga bw'amulaga ekituufu eky'okkola. Kubanga bo abaana okusoma kwabwe tekukoma, osigala omulaga, tomukambuwalira, tomukuba, wazira omunnyonnyola bunnyonnyozi. Ojja kusangayo omuntu nga ye atambulira mu kiti kya ssegamwenge, nga ye ebyo abitegeera atamidde, kati nga gw'ogenda omuteekako amateeka tonywa. Kati bw'omuteekako amateeka nti tonywa,
nga productive rate ye okukola kwe muli nga kugwa. Nga omuntu ono yali atamira nga akola naye kati okuva lwe yava ku mwenge takyakola, abeera asumagidde nga ye kiki ekitimu atambulira ye abikola atamidde. Bw'amala okutamiramu olwo ng'abakana n'omwoyo gwe, olwo bajja kukola era batuukirize buli kimu ky'okoze ky'obagambye. Eryo lyajja okugamba nze bwe mmala okunywamu omwenge nsobola okuvuga obulungi emmotoka, ne bw'ŋŋamba nti ngigye mu Mbaasa ngituuse e Kampala nsobola nga siwummudde namu. Naye bwe mba sinywedde, ne bw'ŋŋamba okugijja wano ogituuse Jjinja, eyinza okusibira mu mabira. Kale tuteekeddwa okwemanya. Nga tetunnakola kirala kyonna tulina okwemanya. Tujja kuba tusoma ku bintu eby'enjawulo. Bw'anaabangawo ebibuuzo ng'ebyo mubiteekeko mukomentinge. Bw'oba olina ky'omanyi nga tukyogeddeko osobola okwongera n'okitangazaamuko. Abawuliriza baffe ne bammemba ne baba nga basobola okwongera okkitangaalamuko. Bw'oba olina kye bayita life experience osobola okugyogerako n'oga nti nze nina kye nalaba bwe kiti naye bannange kale ndaba nga kifaanagana na kino maama Nnaalongo Nalubaale kyayogeddeko. Kale neeyanza nnyo okumpuliriza bambi, mulayikinge, musubscribinge, musharinge omukutu gwaffe guno Nalubaale the Divine. Email yaffe eri nalubaale_the_divine@gmail.com bwetyo ddala. Kale musobola okuweerezaako n'amasimu bw'ogenda ku ogwo omukutu osobola okugufuna n'ofuna amasimu gaffe kwegali. Osobola okuweereza ku WhatsApp 0706559149 oba 0754474567. Neeyanza nnyo neeyanzege akuuma atakuumira mpeera.